Sawa tugenda kusimbula kati abako bava kuba briefingamu tugenda kuba tusimbula mwana tu kuza mumulabe tegete mwana tu tugenda kusima fudu tebe budde omugeziziwa simulaba Lozo chilaba. Tuanyumie mungeri yomu vindala. Ah. Kolo. Omwogeziziwa ogamba otya ssebo oli bulungi abantu babuulire genda ku mukolo gwa nzola ne fidi era ngaomukolo nzagukulembedde embeera eitaratibu embeera yo ateze kasambi nkikwatamu linda bulizo genda kwala amasanyalazi kale kasita okyogere ndoozi obudde bugize nnyo waliwo muganda wange anyize bunyiza way kiri kitya madde sikulabangako ngu onekanekanye bwote kale kwegamba omukolo gw'okusitudde mazima kale tuza tusimbule alaba judi madde sikulabe judi nga wanyumye nnyo maze n'otuuka wankubidde ku mazina nga nkyalina mubuliri zinasuze bulungi yanzize neyagala tugenda ku mukolo omukolo omwana yanyumye dda omwami kati tumutwala tubeere ngaekintu tukikwasa anti kale ategwekasitevaayo evuddeyo Ivan Serwagi semenyi bwe mukono bano bona bona kwa batade muse batade muse nabe misinde naba bali babali jo mina achi ona mara ku bandangi ali nga mu South Africa mama ayo kana isa isa batanga papa nkula msiza bala msiza kwa sababu bandangi bala msiza yo mi kiraba ebintu byebyo omukyala tumusima kyegeera aye kale ndooza nsonga ziizo sekyulite eri wano bannange sekyulite gulugulu mwe abakoze ku security mwe bani Bashiwa protection bodyguard officers beta za basanga wa atusanga kosof okay rusazo kali ndamwe omukolo mugusitukiddemu omusoro kugusitukira na nyamani security guru guru era
yetagisanga agala kusibanye kuba kitwite gulugulu amina yeah. Bebondozo balaba dai ino bigena nyuma abako abakulembedde muffe kasoge tudduke emisinde wano ate tulabe ng'ensonga tuzikwasaganya. Staggered. Aha. Linda ko, linda ko. Chekeo kano. Leo liwa. Soko mbuli leze. Soko mkwati. Unayagara mkwata. Na yesu. Mkwati buzuki. Alege bulezi. Kwati. Video was okay. I Ogugogwa kati mission ya bonna mission ya gwafibi kutuba gwafibi ne jomi kave ku rujja banna kitofu batuba hello ekapali kakulage koti akaji akapali kakulage koti akapande akapali akapali akaji wagama kandage kandage. Oyo mugamba avuge oluseregende olulabye anange uno mukolo kugenda onyuma olunyuma kaino kwaka abantu feyo tuingire mbalasi bali songa zezo ndako wa makeup ala ubakirira sebo Bruno kudayo mabeta wali bali basukira makeup oyani mwana ino beautiful wani amaiti kimuno beta tebanatu ee baise wabana ganna ha staged. Ah, sawa tugenda kusimbula kati abako bava ku briefing amu tugenda kuba tusimbula mwana tu za mumulabi segete mwana tu tugenda kina fubu tabi budde omugezizi wana omugezizi wa simulaba lozo chilaba twanyumye mu ngeri omubi endala kolo Did you go to the
Omogeziziwa ogamba otya sema oli bulungi abantu babuulire genda ku mukolo gwa nzola nefidi ngamba omukolo nzagukulembedde embeera eitaratibu embeera yo ateze kasambi nkikwatamu linda bulizo genda kwala amasanyalazi kale kasita okyogere ndoozi obudde bugize nnyo waliwo muganda wange anyize bunyiize ati way kiri kitya madde sikulabangako ngu onekanekanye bwote kale kwegamba omukolo gwokusitudde mazima kale tuza tusimbule alaba Judy madde sikulabe Judy nga wanyumye nnyo mazeno otuuka wankubidde ku mazina nga nkyalina mubuliri zinasuze bulungi yanzize neyagala tugenda ku mukolo omukolo omwana yanyumye dda omwami kati tumutwala tuberenga ekintu kikwasa anti kale ate gwe ate gwatekulwamukoma kasitevayo efuddeyo aha Ivan Serwagi semenye bwe mukono bano bona bona kwa batade muse emba tade muse nabe misinde naba bali babali yo mina nchi ya ona mara ku bandangi ali nga mu South Africa mama ayo ke hawa sana sana nga papa nkula msiza bali bala msiza kwa sababu bandangi tukala msiza yo mi kiraba ebintu byebyo omukyala tumukima segeera aye kale ndooza nsonga ziizo sekyulite eri bwano bannange sekyulite gulugulu mwe abakoze ku security mwe bani bashiwa protection bodyguard officers beta za basanga wa atusanga koso okay rusazo kali namwe omukolo mugusitukiddemu omusoro kugusitukira na mnya man security guruguru era yetagisanga agala kusibanya kupa security guruguru amina yeah bebo ndozo balaba dai ino bigena nyuma abako abakulembedde muffe kasoge tudduke emisinde wano ate tulabe ng'ensonga tuzikwasaganya kitegedde lindako lindako tekeyo kano yeoliwa soko mbulireze unayagala mmukwata naye alege bulezi video osokeyo kale ojja kulaba ogugogwagwa kati mission ya bonna mission ya gwafibi kutuba gwafibi ne jomi kave ku lujja bana kitofu batuba akapande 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 akapande
Mukama. Oyo mugamba avuge. Oluseregende olulabye. Ah nange. Uno mukolo kugenda onyuma olunyuma. Kaino kwaka. Evantu feo. Tuingire mbalasi. Bali. Ah, songa zezo. Ndako. Wa make up. Ah, ubakirira sebo. Bruno. Kudayo mabega wali. Make up. Oyani. Mwana, beautiful one. Amaiti kimuno beda te banatu. Ee, baise wabana. Wanna. Ah. Stegedi.